omugole ojja wange wa photographer nayagala nkuwe ekintu nga si kyenfulumya najja kugamba tinga royal ekifaananyi bwekiti lwaki tewalese royal si mu bubi naye kisamu kyanategeeza okujja nakulagana esamples ku simu totakulantikubira ekifaananyi bwekiti naye ekintu ebintu bingi balirayo ebikola ekifaananyi osabye kukolesaako Saturday yokka Saturday etya yokka enkya ekomawo nti yeekomawo ku Sunday njirina focus ku Sunday gadget yo gikozese gwomanyi nti ogitwala nze kunyuka njikuwa ogenda tuka ku ssaawa 3 ez'okunyuka omukolo guwedde eyo essimu evaako waliyo n'akutuga n'agamba focus osaasire engudde mu ki obabbi kyemmanyi amakkati ge gano bampadde omulimu kiraya nti simugambye nti sigenda kubaawo nempita Nakatende ono nemugamba Nakatende nyina omulimu wengenda okuwaennaku z'omwezi bweziti ogenda kukolera wano ku ssente ze nalibadde nyina omuwa ate nazo nezisalako nga nange neibadde ezi banyigiriziddwa nkwaniriza nate ku Focus TV wona sizidde okubanga olaba ali mu Uganda, East Africa wamu ne diaspora ababeere bwereyo mutulaba nnyo bali nnyo okubeera nga mutulaba n'abali e Uganda wano nga gugamba Focus TV buli kyetaddeyo olina okubanga okiraba. Olunaku olwaleero nsazeewo weekend nga zino twatetegekera mikolo ono photographer n'ono senior photographer bonna ba service provider era nga bakola mu department y'ebifaananyi ne video mbaleese leero tuwayeemuko ku biki ebyo ebisukkuluma biki ebikyo bye mutera okukola oba olyawo ne bibeera nga bisukkulumyemu era nga bitta omukolo oba oguzza engulu twagala tubyogereko leero tulabe nga naffe ba service providers abalala twetereeza so nga ate nammwe abali eyo ba photographer ne ba videographer nammwe mubitereezaamu sebo soko yeyanjulira abantu babuuzeeko bagama baffe abatulaba Focus TV mwebale okubeerako nze erinnya kusalira Nakatende photography TikTok Instagram Nakatende shots photography Nakatende kano kategeeza ki la kali nnyo kalabanga abantu bakakozesa ku kali mu lulimi nnimi z'ebweru kategeeza nga olagamba obazza mwezi mutazza the focus the focus tulwa Lufaransa kati batugo oyonge nakavaayo oyongedde kitereeza so nga ate ne muganda wange saa mugenda kweyanyulira abantu bagambye n'amanya ne kampuni gyokolera sebo kampuni nga nkolera nyingi kati gwe tuweeyo gyogamba nti eno muzine nyingi kampuni nkolera nyingi amanya Sam Mwesigwa photographer ne videographer editor mu bifaananyi kusingira ddala kozi yone yaleeta enkola yaka oiro photoshoot era gwe bw'osanga ewakibugenzeeyo tulina okugamba bakira nti bakitegeere nolaba omwana anyereketa ono si mu bubi nga bakukozesa mu bubi waliwo akozesa oke olaba bakozesa mu bubi kyekifuna kasipule sikwatako tolinga bana abasiiga ennaku zo waliwo omusajja bayita kibiri gweyiza okwefuula kibirige mu bifaananyi ne buhaaga bagenda kuteekewa kyamu naye nga olunaku olwaleero tukoze ne producer Waswa era ku kamera kwali mabegaawo okulaba nga ateekateeka ebifaananyi byolaba so nga ate ne Kigapix waali okulaba nga balaba nga buli kimu kitambula bulungi mize eki biki ebyo bikolebwa ba photographers ebyo byotasobola kubanga obuusa amaaso nga gwe photographer omanyi gulimu omuze era njagadde twogereku obumulumulu tubutereeze ba photographers bannaffe bale tubutereeze tusokere ku makati akugamba makati kategeeza ki ba photographer amakati ago gwe ale yatulaba abatamanyi
mugera kono n'omulimu gwaffe sibalimba ebigambo ebimu byesigalize ekyo ekigambo ekikuliwo si kibi naye lwakuba abantu bakikozesa mu bubi nedda ebigambo bino lwaki tubireeta oba tubikoonako at the end of the day bitulabisa unprofessionalism bitulabisa nga ffe abatali bakugu mu bye tukola kiri bwe kiti okwogera ekigambo amakati kiraya nti anakiwulira eri oba omuntu anakiwulira eri nakwala ekyange okuba essimu nga yayogera ku makati ayakiraba bulala tutereeza naye mukyere mu butuufu bwakyo okijja anti ono kyali mu kutereeza agenda kinyonnyola naye agenda kinyonnyola mu bubi gwe lwaki omutegeerera nze mulabi gy'alaga amatereeza amakati bwe najja nenkwata Focus TV yange yes nenjiwa omulimu oluusi amakati ago abasinga bagakuba abalinako omulimu oba ogwokubiri oba ogwokusatu n'agamba anoonyeeyo omuntu omala asobola okungattirawo awo ensonga kitugayita amakati kati mu Gigapix yes n'adda n'agattirawo photo systems oba nakatende kyekiyita amakati ago naye si kibi kubeera okugakola bwe mba nsiimye Focus TV bwe mba nsiimye nakatende mba nsiimye photo system enkolera omulimu nandigyesize nti omuntu yenna gwampa asobola okukola kuba nkimanyi ffenna service provider netwemalirira kampani togiyimirizawo bwomu sibo kiri muganda wange olina engeri yokinyonnyoddemu gyenyiza obutakkanyamu naye mu ngeri emu kiraya nti okumpa omulimu kiraya nti okumpa omulimu ku deeti emu ng'ate nnyinako omulimu gw'okiraya nti omulala kweyo deeti yennyini yes n'empitala katende ajja akolereko ajja nnyambeko ekyo nyiza okitereka ku collaboration mu Luganda bekiyita batya okwatagana oba okukolera awamu amakati nze kyemmanyi amakati ge gano bampadde omulimu kiraya nti simugambye nti sigenda kubaawo n'empita nakatende ono yes nemugamba nakatende nyina omulimu wengenda okuennaku z'omwezi bweziti ogenda kukolera wano ku ssente ze nalibadde nyina omuwa ate nazo nenzisalako nga nange neibadde nze banyigiriziddwa anti ekintu ekyo bw'otunulamu kyekimu nekiri kyembadde ndeeta lwakuba nti ekizibu wegafuukira amakati wembadde nzija akusaze ekirimi amakati wegajjira nti osabye emiliyoni ya sente tugeze omuntu gw'ofunye ekigatira okufuuka amakati kwe kujja n'omu emitwalo 2 oba 10 n'omunyigiriza kira nti omusabye kakadde bw'otuuse eno ku Gigapix oyagalamu wa 15 ate ebintu ebisingira okujjira ddala kigenda okutuuka wa kiraya nti nga yasabye ebintu binnyina okkiriza bimuwa nze n'osindikayo okugeza kira nti asobola okugamba nti njagala ebifaananyi njagala ne vidiyo n'omugamba kaale nensindika nakatende nemugamba nakatende ojja kunkuba ebifaananyi ng'onkwatira ne vidiyo muntu omu emakati agenda okufuuka kira nti amubuuza munnaye owa vidiyo ali ludda wa mwajja nti ate wa vidiyo olusanyiza n'omugamba ate wa vidiyo tebamuŋŋambyeko basindise kuba bifaananyi no stress ya kiraya nti naye ne overload wa waaka noono yafunye omulimu yennyini olwatandika okukubira amasimu ate yabi babifaako sente zazisudde ku mobile money mukanyumayo kano kennyini nsaba okutumira ku Kiria Films ne MS photography sibatumira nti bibakola waliwo ne Kenwright Media ndimutumira abakolege baffe betukola nabo n'abaproducer aseka tukoze naye ebbanga ddene omwami mugulu Henry musinguzi Henry mugulu wendaba omuntu nga sikamandowooza obaki naye kyetwagala okugjawo egamba nti nno bwe bakola makati nedda tugamba nti tukola nabo basajja balungi nnyo abo so kati Sam obadde ogezaako okutangaaza ne muganda waffe oyo
Royal Pictures ne musajja wa fact era buli ali wano bayita we namu mukono gwe musajja wa maanyi skills nyinamu zo video editing ya film kati kana kisera nkaba wadde tukoneko ku ba photographers bannaffe ndio kende taata obo yawo omulamu omulala tulina omusajja gwe bayita yeyitani Mish photography kustera wasinsawo ya waliawo yakoze studio mani wena natatukayo genda mukyalireko Samu yali akozesa ki Sami photography Sami weddings photography yo Instagram keberako Sami photography oyo serebu yakwasaganya kati bano bonna amakati ge twogerako ate olwo kiri kye bakola kye mutakonyeeko nkugambye oze wa focus ojeyo kamera tutodde mu kamera zaffe nyingi ennyo eziri mu office wali onsabye kolesaako Saturday yokka Saturday etya yokka enkya ekomawo nti yeekomawo ku Sunday njirina focus ku Sunday gadget yo gikozese gwomanyi nti ogitwala nze kunyuka njikuwa ogenda tuba ku ssaawa 3 ez'okunyuka omukolo guwedde esimu evaako waliyo n'akutuga n'agamba focus osaasire engudde muki obabbi ngulindako naye kansoke nebaza abantu bano kansoke nebaze gambeko nebaze sirako samuseo kano omwana yakuba amakati omaye kyatukawo River Nile olutindo olwo olwejja lwetirako ng'okomawe lwagwamu oyo namuwulira naye twebaza abaana abapya abayingidde mu business abaze mu photography bayingiddemu ne equip abaana bayingiddemu ne equip ali welo equip tomala ajja nga alina machines ze ozijukiza omuyayo nanyono yanga kasasa kasasa yakozesa Kim Breezy abaana bakoze ebintu byabe Collins concept abaana bakoze ebintu mala ja nga ajalaga nyina machine zange obino mulimu gumbe tuyinza okuona amakati awo amakati kagenda gakendeera ekituufu amabi ne collaboration ba photographer ne collaboration ba photographer videographer mwebali osanga nti oli company yaina ya ba photographer bokaboka nengeta outsourcing ba videographer katatage okufuna omwana nga videographer tenga ina ne machines ze ina lighting ina sound kinzo kendezaako okwewamba okwo naye ate challenge erimu abaana abo abapya producer gambye gwe oyongere ku ddoboozi ekizibwa kiri mu baana abapya abo abaakayingira yes boyogeddeko muganda wange obumanyirivu balina butono kigenda nakyo okwongera amakati be bayita semi-skilled kubanga omwana agenda n'ava Makerere n'ava mu senior 6 afude kyana mukaaka balina ente balima mukaka kyanguwa nnyo kale tugambe bukomansimbi afude bukomansimbi balima kyegegwa bamwanyi banoze mwanyi bukomansimbi mwanyi batuze mwanyi yaabwe bwana bamugulidde kamera bamugulidde computer ayingidde Kampala wa ayingidde kati ekigenda okwongereza amakati nti nge sisobola kujja mpesaamu agenda okunsaba kakadde okujja okunkolerako ng'oli omwana ayina oli waali saamu ekimusabisa sente nnyingi because of experience gyendeeta kuseera experience n'ekyokwera nti support tamala wakati abaana bajja ku seeti alina ebintu tamanyi kyabikozesa kituufu kyo kigenda twongera ku makati kigenda leeta amakati so abantu bonna abakikozesa buli aguze machine lwaki naleese program eno yofunanga ba service provider nga Focus Event Services tugamba teekateeka mikolo era tugamba tuwa omukolo gwo nga ba event manager yeffeffeka bakugamba nti zino miliyoni 15 ze watuwadde wano wotutwala ekifo kyotwalamu either kitono oba kinene nnyo oba kyusamu kalo because we are event managers tukumanagingira omukolo gwo ne tukuwa services ez'enjawulo so ensonga oyogera ne client nga olusaze very true no guiding mu bintu ebimu mulimu bakira nti abalina sente zaabwe
ne bateeka ate akakola ewantu nga walabisa na ssente weziri ekizibu ekibeera tubadde ku mulamwa gwaffe gwennyini ekizibu wekiri nti tubadde mu challenges service providers eziriwo obuzibu bwe tusanga ebitusoomooza kati okusoomooza wake tulina nti bakirayant abasinga bagwire ssente kangaye bagwire ssente ezikola omukolo tagenda ku mikolo tamanyi nnyo bikola mukolo tamanyi bitambula kibeera kitya ssente nnyingi nnyo asadde mu kakolo katono bwekakiyaaye tekategeerekeka nga waffe tewategeerekeka nekirala ekisinza okukuba abantu ensangi zino mu mikolo abawozi b'amagezi bangi kati abawabuzi b'amagezi bangi ababuuza abo beewala agenda kwanjula oba agenda kwanjula mukyala we abantu abasobola okuwawa amagezi bangi ne badaivatinga omugolo no ku kintu kyali baddeko oba ne bamulemesa n'okugenda okwebuuza ku muntu omutuufu gali badde yeebuuzaako kubanga waliwo amulikuttaana awamuwa nti ali eyo ng'olina nebeera birthday party ng'olina birthday party ng'ogiteeka nebeera photoshoot just photoshoot funa photographer wo gwe weesiga funa service provider kale nana no gwesiga agenda okutimbira ka birthday kakatonotono mwebuuzeeko ebintu ebimu nti venue eno gye twafunye venue etuyamba ojja genda ku venue bakusere venue bakuwe music nga ziri substandard photographer tagenda kwegaya ziza bulungi tagenda kujja ekirungi nnyo photographer na ino for options impetiri nyingi nnyo ezasobola okukolonda bakirayant baffe muyigeeko okutambulako ku mikolo egy'enjawulo genda ku mukolo we bakuyise genda we bakuyise labako obeeko exposure ne batamuyise yambala bulungi yambala esuuti yo dresi ye nnungi muganda ngenda kuzo 20 eriko tembe zibeerako amannya g'abantu abagenda okutuulako zibeerako amannya tembo zibeera 12 nga wali eri ku kazembe esookawo ngagamba tembo 1 chairman gundi n'abakyala gundi gundi tembo 12 olugasobola okukola omukolo bwe gutyo naso ate kumeesinga bino bye tugambye Brazamani agenda okumeesinga atika kyekiro kye ngenda obbagamba abantu abali bakirayant baffe okoppa n'okuwuliriza amagezi mangi olina basenga bo nga 15 olina bakojja bo nga 6 okitegeera taata waalina mikwano gye nga 27 oba ngaaga bona abayise muwala waagenda kwanjula gwokutte tebo otandise ziwandiikako mannya olwokuba mukwano gwe yagambye nti kati trend eriko naye totudde wansi na taata wo totudde wansi na senga wo totudde wansi na maama wo kumanya bo bagenda magiditidi omukolo gye bagenda okuteeka egenda kufaanana etya olwo obeera ku mikolo egimu ng'ekyamazima baateeseteese abagenyi baabwe nga 2 ng'omugole yeebadde alina mu birowoozo bye naye nga taata alina mikwano gye taata akoze emirimu nga 3-4 akyalina emikwano gye abayise kubanga ekyamazima gino emikolo mugiteekateeka abagole naye omukolo gw'okwanjula gwa mukolo gw'abazadde era kiva omuzadde asoosowazaamu abantu be nti era tuba tumusuubira n'okuteekamuko kaki kasente guba mukolo gw'abazadde kweweesa kitiibwa eri mukoddomi wajja aleme kuswala aleme kunyoma muwala we aleme muyisaamu maaso family ebirenge naye agambe nti family gye najjamu omukyala wange eri etya kati bwana Sam awo tujja kujjawo ku nsobi ezikolebwa naddala abagole ngambye bagole nti be babeera betutunulirako ensonga zo zitunulira kuki tujja kujjawo but leero twali tutunulira kutereeza photography. There is what we call disappointments. Tutunule ku disappointments. Biki ebireetera disappointments era story ekijja osobola okutunyumiza eyo yogamba this day happened. Baganda bakirayant bali eyo bakaaba ba photographers temukuuma budde ba photographers you disappoint you even switch off your phones. Kati kankubuulire kansooke ne saa kaneeweeko ekifaananyi nesijjako essimu yange ebeerako 24/7 oba ndi waka oba ngenda ku mulimu oba ki ebeerako
Wemba ngenda wala ngenda kolera wala jo mba netese munete kateke entufu stoka ku mikolo gy'abakama bange leeti ne ba photographer yange munnange wabampa ddo mulimu ngezaako okubera professional mu kintu kyenkola. Disappointment zitusanga zizino omugole ojo wange wa photographer muyagala nkuwa ekintu nga si kyenfulumya najja kugamba tinga royal ekifaananyi bwekiti lwaki tewalese royal si mu bubi naye kisamu kyanategeeza okujja nakulaga ne samples ku simu kyotakula nti kubira ekifaananyi bwekiti naye ekintu ebintu binyo balirayo ebikola ekifaananyi. Okay, leka tetezero tuti disappointments nyingi soke ne disappointment obutajjira ddala completely okujja mu budde obutali bwe twateesezza tetuvaawo tulyoke tujje ku delivery katubuuloke ne wana eno ensonga incidence ntono nnyo photographer wa disappointing omugole oba client nga 100% blame ya photographer oba ya service provider. Kankwe ekyokulabirako muganda wange kyekireetera photographer kusaidie abantu libanjawulo twakuziba bwanjawulo mulimu abayayeye naye nga bali mu mulimu, mulimu banyonya ssente nga bali mu mulimu, mulimu n'abajja mu mulimu guno eno nga bagwagala nga balaba gapu ebulawo gye baza okufiiringa naye ebizibu byonna ne byetulina ku ba service providers binene ebiseera ebisinga bitukollectinga nnyo ku bagole abatwadde emirimu ebyo oba bakiraya tabalese obuzibu ate obuzibu obwo obusinga babujja ate zisala kiiko nsaba kanko kyakwogera ko muganda njaga tambula empola tuli ku kinjaga mbagambye disappointments one obutakwata budde n'okujjako essimu tusokerere wange incidence zibaawo n'obutajjira ddala n'obutadelivaringa ekiro kyo gyekiri nejja nekoefaananyi bulungi nnyo nesitadelivaringa naye nga ddala bisse kankuwa ekyokulabirako nze mwennyini kyantukakola katenda ayogera naye ng'obuzibu bwali ku mugole ne mwana abuyingizaamu chairman w'embaga atya tuteesa akasente ke twalina okukolera nze enkola eyange nkolera ku 70% sinakindi 80%. oyogedde aka percentage tujja koonawonawo percentage eyo yetuleetera obuzibu kubanga omugole ne mu 10% teyatuukamu sente ze yalina okumpa naye nga bwakkanyiza 80% nti zijja omukolo ebiseera ebisinga tukola bookings mugamba abookinga date ogikonfaminga omukubeera ku ssimu nogamba munnaye waŋŋamba date weti nti ngenda kutirako sente kana akasente akasooka kabaka nga nyinawo katende ampa omukolo tugita commission fee sakwata mukolo nze apaka commission fee ako nkakwata mugamba era ne receipt namuteerako this is commission non-refundable ekana akasooka ennaku zijja zitamba tubuzaayo omwezi mukoonako omukolo gyewaye ennaku zisembedde olugwa gufuuse kugo ennaku zisembedde ate ninawo client omulala ayagala omukolera olusi photo system ayagala ngende mukwatemu ate toleeta kasente nga ngamba nzija tutuuka kunaku olusembayo sijja balwisa tojja tulwisaayo Friday omukolo gwa Saturday Friday omukolo gwa Saturday yes nkulaba wabulayo sawa busaawa mukubira amasimu gagakwata mukubira kuva ku makya takwata amasimu yakimanyi waiyo kati ekumirye olinga ategereze yampa yali yampako kyabiri koyina okutambula koyina okufacilitatinga koyina okukola kinaawe kati atuuka ekiro ku ssaawa ngezi ankubira ngamba obwedda ndi mu kibuga nzunga ebyemikolo obimanyi nange ngezaako mumutegeera abaana bagamba mubeerewo ekya tugenda kukola biset olwo mbamatiza na kigambo yes tutuuka ekiro ssaawa 6 omugole ayongerayo obusente obutakola yadde 10% gye mbagambyeko eri kwabiri ayongeddeko ekyekumi yayongerako ezisingamu sijja zoogera
zogere bategeere tuwanga ajja kuntegeera nnyo ayinza okutegeera boogere twafunamu obutakanya naye baba bange ngenda boogera saawa 6 ogw'ekiro tugenda mu 7 bategeere nti ne guno nagwo mulimu muganda wange saawa 6 tugenda mu 7 kiraya nti ankubira aŋŋamba mukulu Katende nti wangi ekituufu twateesa percentage ya 70 ne sente zenfunyeewo ezo jangu kyanga wakatuuka bwoti sente ogenda zisanga nga tonnakola kintu kyonna kyonna sente zo weeziri ako bakakozesa nnyo bwobeera gwe okola ki ako bakakozesa nnyo Samu okola ki ku makyanga wakatuuka Samu nga tonnakola kintu kyonna kyonna sente zosooka zifuna naye mumaze emyezi egi wegi akuteesa ku 70%. ezebeera nzibaddemu nejuzi waliwo omukyala gwe ndalabye oba wa bridal yada wa story n'agamba ono kadinsense yatuuse kuba gundi kuba decorator yes bamugamba bateesa ne bagamba nti namugamba jangu ne bawaayo ze bawaayo namugamba balance ko otuuse ku ki bukasotuka ku venue paba bukasotuka ku venue ako bakakozesa akuweerawo sente ako bakakozesa omukyala yali mubi wa decor n'atikka ebintu ng'omanya omulimu ogubeeramu n'avuga emmotoka n'agituusa ku seeti ne batandika okupangulula ebintu ne batandika okutimba tanamuwa sente nagamba omuntu oluusi otuuka ku seeti natali nolayingirawo akamiro oluusi kiba kibeera professional okalubirizaamu olabika ng'omuntu alina omulugube yontumane tofudde ku mulimu gw'okola omukyala atandika kutimba bintu tedi baziwanise bino babikoze batya bino babikoze batya bino babikoze omulimu guli ku ddiko bajja ne bateeta zino tenti endala zino enkeera ng'omukolo gw'olwo olunaku kumakya ng'omanyi finalization akusiimula wansi floor biki omukyala aleka abaana nga bakola ndowooza yali akola nebbaawo omukyala yali ku tiktok oyo yayogedde story ne bagenda mu kisenga okubanja omugole ntume nga bwetugamba naye nga watugamba ndowooza kati wali kombye kanamunsawo olete omugole n'amugamba lindako sente zikola ki zijja omwami olutuuka omwami olujja nakuwa sente gye twavudde yamugambye ku makya olutuuka ndabakatayimu kagenda okukaliza omukyala kale munenyamu ono owaddiko yareactinga bubi naye okwewala ebintu ebyo byonna bane ffenna ffenna tuli bantu omukolo wemba ntuuseewo nga ku 10 wampa akaaga nongamba somanyi Saamu jangu mba nakatuuka wenunziza emabbali nongamba muganda wange omanyi akasente kaganye nenyamba tukolegane onkolere nja kuwa akasente nenaba kuyiriza ekyammeka ekyabiri kigatte ku gali 3 gawera 5 nga kukuyambe mu transport olwokuba nimba natuuse ku seeti nja kukutegeera nga sitema kukoowa naye ate Saamu waliwo embeera etakutuusa nakutuuka ku seeti tugeze bugeza yeri ey'okujjako essimu wemba nakkiriza nti nja kukolera Katende nentuuka ku seeti yo nga mukyala wali munda gundi nituuseewo munnaye twogeremu ng'abantu nga sinabatandika ndabe genyamulanga ettiimu yange gyenzize nayo kubanga sigenda kukola bwatya baganda bange mumanyi wano wetuli twayokyeza naye omukyala kuba kwokya akasente teri jjukira omwana yogenda omujja e Kampala wano akimanyi bulungi weekend sente ge yazisayininze dda mukyala yamugambye dda akawungeezi kati naawe ebeeramu n'obwo obuvunanyizibwa nganze wenaalwawo okudelivalira katono nganze wesobola okulwawo okudelivalinga waakawo nenkunyonyole nga amanyi munnaye mbaddemu ne buno obuzibuzibu bwe butyo buti ng'ompuliriza nange nsobola okuwuliriza tujambagane Katende njagala why do you people switch off your phones why do you people disappoint totally ensonga lwaki we switch off our phones network ebula si network muganda wange tukijjewo ekyo zewe waliwo nabadde mbatwala nti omugole yanimba saa musanvu okutyanga mbagenda sanga ku makya ne neebuuza weziremedde emyezi wakati w'ennaku 3 zigenda funikawo funika mu ssaawa 6 funika so okakkala essimu
tulogera n'omugole anyinyonyola nti nkitegeera chairman yankubiranga mukambwe nnyo oliwa tokwadde sente zaffe tokwadde sente zaffe tokwadde sente oganye okujjokola niwe mwabaki naye zama mbabuulira nze sijjako simu nze simu eyange ebuza network ate ebuza network esimu yange eyitamu era nkubira essimu ne kugamba bulaza maani wumula kyenakola namugamba muganda wange wampaddeko sente mmeka nti bweziti tugambe 10%. kankubuulire mukama wange saba nzikiriza olaba muganda wange focus waawukane si buli mukolo gwe tubeerako ntibeera batusasudde bulungi naye tulina mikwano gyaffe tulina mukwano gwange akola omukolo nangamba saamu ekyo yefaananyi jangu nti naye nkyajinga miliyoni 2 omuntu gwesa amaanyi mukolo gwange nsobola n'okugenda ne mukuba ebyo biki olina obwereere ne mugamba ojja kunoonyereza editing tufulumye ne production tufulumye gwoki ekikuleetera okulowooza nti gwonna nnyonnyola sijja kutegeera obuzibu bwa communication tegeeza disappointments ezijja ene wammwe oba bafotographers ze bakola ziva ku bagole communication but I've seen you people mwe nyini baphotographer nga muli unprofessional whereby focus kankubuulire wakwadde omukolo gw'omuntu bino mbyogera tuludde mu kamera kiraaya nti yenna ali eyo ng'owa photographer omulimu n'owabeera service provider omulimu musasula bulungi n'obadde wamusasula bulungi naye nga watwala initiative ecommunicating ne service provider oyo n'omugamba naye akasente keesibyemuko katono nnyo naye jangu tutetenkanye tukole n'agaana okujja nga ku 10 mu mwakaaga oyo omusiba oyo mukwata musibe gwe kiraya nti gwe yakwata sente zo nozimuwa mukwata omusibe wagana okulifandinga ate obana waba alifandinze abakoletedde losses olinga gaba bano nono kuba percentage yawere ya 3 wulira ate chairman nankubiranga mukambwe kakalo kentaddewo kiraya nti woba wawakatende sente nga ku 10 yamuwaaka ameka 3 n'amukubira essimu n'amunnyonnyola ku bwa Sseruganda namugamba nye katende munnaye akasente keesiwe omukolo gunneeyimbyemu guntwala gwaba gunnettira n'ennyamba n'omperezayo mwana w'ebifaananyi ajja nkolereko communication katende bw'agaana okusembeza naye olugendo lwe nona ng'asembezzaako lwe bakwatagane bayambagane awo katende abeera mukyamu muganda wange naye obuzibu linda katono malayo ku nsonga kati incidence yono obuzibu bujjira ate chairman butategeera business gyavudde nze n'olinga bye babadde bakubogerera omukyala butabitegeera nze kankubuulire nyina kiraya nti mumanyi tukolaganye ebbanga ddene omulese ye erinnya ate si mu bubi teyampisa bubi twatiiseganya nampa omukolo omwogera olwogenda okwogera nga tuteeseganya nga mpa omukolo mwampa omukolo nga tuteeseganya bulungi nnyo sente mmeka nga tuteeseganya olumala okuteeseganya akasente tumala ne risiti ngidraftinga bulungi nnyo ebeerewo in case waginsabira ngikola ki osobola okubaako njiba ngimuwa samu risiti yange nsobola gimuweereza angidraftinga bulungi wali wabulayo wiiki ng'emu ndowooza eri mu nteekateeka byekwatamuko bikyukamukko bajeti efunda bandi awo chairman w'omukolo ng'akuba essimu chairman yakuba akuba essimu bajjawa mukulu gyebaleko yesebo sebo gyebali kaakati gwagenda okola omukolo gwagonde gundi yenze sebo kati ogenda kutuuka ssaawa mmeka twateeseza 2 ogenda kupanga tuwa ki olina kamera ki yambuuza mpaka ogenda tuwa ki nga bye bannyonnyola chairman yabuuza chairman yabuuza kati wali mumaze sede mmeka kose omugole azimanyi nti kati mbadde ngamba ezo side tugenda kutoolako ate esagamba ezo side tugenda kutoolako tetugenda ziweza kyogezi kyokola koze munnaye ate sadda n'omugole nowabeera kusaawa esembayo n'oba okolawo kyennyini chairman kye yaŋŋamba nti woba tosobola kukola tuwe sente zaffe tulina so tukolera kati ne mugamba munnaye nze namaliriza dda n'oki n'omugole ko ye
tekijja kukola ekyo koze nange chairman nange sijja kikola ekyo nenzijjako essimu chairman tekijja kukola yaŋŋamba mukulu tekijja kukola ekyo koze nange nange tekijja kukola ekyo nenzijjako essimu nezenkanya evvumbe enkanankana n'ebisiki nga kale awo nafunamuko nareactingamuko mu bwongo bwange nga omusajja nga mmanyidde ekibi nenga nekanidde omugole wankubira kubanga mumanyi on a personal level tukolaganye ebbanga ddene nenga mukyalo ono wankubira tujja kuddamu tutetekanye tulabe bye tujjamu oba bye twongeramu tukole nga sobola mulekerera kera nti omukyalo teyankubira nekunaku n'omukolo nenga kandabe reaction ye nokulaba nga nkoze eki gatareactinze obukola ne gutambula bulungi nnyo abantu babasasula abalala bajja okukola ne babasasula bulungi nnyo nebikiggwa nawe ne bakusasula akasente bakampa nokuba kabalansi kasigayo nemala okudelivaringa nobeera ngaomanyi obeerawo kadiraawo naye ako tekali issue naye issue yange badde wano ku bano abantu bemutera ku ttiimu yammwe omugole abantu bemutera ku ttiimu nali manyi kyeyamaani abeera mu family si buli bakyemani nga ku kyalo yekyemani w'emikolo gyonna munayekyalo gyenakola emikolo giringa ena yes kyemani omu musajja muzeeyizeeyi samba temanyenya naliryogedde musiraamu naye buli mukolo si mukyemani usanga bamujja ne kuguna omutala yamukola kugulya omutala basukka ne ku mutala nagenda ku mutala omulala nga yekyamani ate sebo naye no bibeera mu community ya mukyalo wano mu kibuga omuntu aleta best friend we namuteekawo best friend okoze kibi nnyo kikyamu bayita ow'olugezigezi saamu gajja osobola okwasaganya bano abantu ow'olugezigezi gajja okukwata tiimu ya photography batwala obudde bungi awo tujja kulabawo mu kalowoozo kakasemba producer tugabude bwonna bakira nti abali emikolo myangu nnyo giteekateeka oba oyiteeseteese bulungi naye tunula kwani gwoteka ku komiti yo ani batwetera okujjako amasimu oba osobola komiti webekoledde service provider negamba nti ono munnaye gwe tugenda okukozesa mutuugaganyeko gwenge gwe bagenda okukolera komiti webeyakulonda negamba nti Katende yagenda tukubira ebifaananyi nga komiti waliwo yadde amanyi Katende gwe ng'omugole twala obudde osisinkane Katende ono olemega amagundi yamundaga olabe ekiba kisawatemunamuwa deposit ng'omugole oba client tukagala ne service provider ono agenda okukwasaganyiza mwogeremu olabe muinteractingemuko olabe ali atya sente azirowoozaako waliwo abantu nga balowooza ku sente nga olumugamba ku mulimu asobola kukugambirawo tekano sente mpa sente zange kituufu ekyo era sikiwagira tuyinza okubeera nga emboozi y'aba service providers nyingi era nnene naye nagambye nti eno programu njagiwaayo nagisaddaase Focus TV egenda kubeerangawo buli lwa mukaaga nga tugwa yamuko kwebikwatagana mu mukolo tukomye leero disappointment sibeerawo mu service providers yabiva kuki mu maaso tujja kujja ku delivery mu service zonna etitibigo wa juice etitibigo wa decoration ow'ebifaananyi ow'emmere lwaki mu disappointing aba clients kye bayisabye ne batakifuna at the end of the day lwaki biyinza okuba nga bibirako ebyo Lakatende wamunisa mutwe badde nabo photo system mubeere bulungi yonyeeka ku TikTok okwetu tutekayo obutu bafudi fane mweraba mulayikinge